Enkuba eri mu kutonnyako bitundu na bitundu. Kalenge mungi kakati waliwo ajja okulowooza nti nno maybe n'atambula mu buno obudde. Obudde wabamu bw'okozesa mu kalenge nga mujo wali abadde mungi. So twongere okubeera nga twebeereramu kyamakulu nnyo okusimbula wakanga obudde bukyali. Ate era si buli muvuzi nti ebintu ebimu abimanyi. Bw'otuuka mu kalenge ebiseera ebisinga waliwo obupeesa obukuyambako ate okubeera ng'olaba. Yoza mmira y'ebeerenga etukula. Obupeesa otekemu ka essay akakabugumu. Muganda wange. Teekamu ka hiiti. Emmotoka z'e Uganda woba ogina waliwo okuba ng'obina naye nga tomanyi na bikozesa. Emmotoka z'e Uganda ekipya kye tulina kati number plate. Esimu azivaako. Ekisinga obupya ku mmotoka kati number plate. Eppeesa nyiga lya reya endabirwamu zeetereze. Mu mbeera efaanaganako bw'etyo bannaaye wakanga obudde bukyali. Kubanga ojja kusanga ng'emmotoka oyinza n'okubanga gwe ekyokukola okimanyi naye nga kuli mu maaso takimanyi. Kitegeeza nti ogenda kubeera affected n'okyoli kubanga n'ekyakola takola ki takimanyi. So ekyo nno ndowoozeza nti kikulu nnyo okukitegeera nga tutandika makya ag'olunaku olwaleero. Kale twagala bakulisayo bannaaye nga bwe tutandise mu lunaku lw'abakyala